kale mikwano gyange abalungi njagala obebaza okulaba Good Girl Nutrition Channel Mamdi. Twataddeyo ka YouTube ka Musumba Jeje, mwebale kalaba, mwebale kumwagala, mwebale kujjumbira naddala ku kikwatagana n'obuweereza bwa Katonda. Mukyala yavuddeyo n'agamba nti Mukama nga bwe yaŋŋamba ngende muweereze, era bambi she is very ready. Bulenga is on fire. Ekisa kya Mukama weekiri, omukono gwa Mukama weeguli, ate era nga atambuza bigere ku sayidi eyo akomyewo. Munnange nno mukomezzaawo okwongera okutulaga wawe bagenda okubeera ekkanisa, wawe egenda okubeera obwedda mumbuuza questions azibabuulidde bulungi. Keep updated. Ate munnange atalina kkanisa genda mu kyaki obeere ng'osobola okuba nga osomesebwa oyige, tokaabire eyo nti ate ebintu biganye oli muwanguzi. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza Katonda mikwano gyaffe mwenna abalungi abali ku online, abali ku YouTube, abali ku Facebook, abali ku TikTok accounts. Tuweereddwa nnyo omukisa okubeera ffenna, era nga neebaza Katonda olw'omulimu omunene gwe yakoze ebulenga ku luseedi eyo gye twabadde nayo. Abantu baalokose, abantu bawadde obulamu bwabwe Yesu, era twebaza Mukama nti omulimu ogwo gwa Life Builders Church gwatandikidde ddala, era nga mikwano gyaffe abadde batugoberera tugenda kubeeranga ne services buli lunaku. Tubeerayo okuva ku ssaawa 9 mpaka ssaawa zibeera 1, ate era buli lwa Sande tubeerayo okuva ku ssaawa 4 mpaka ssaawa 7, ate ne ssaawa 9 mpaka ssaawa 1 ku Sande tubeerayo ne deliverance service, era nga tugenda kuweebwa omukisa ogw'amaanyi ennyo ddala. Era nga gwenna ogamba nti Pastor Jeje Life Builders Church esangibwawa? Esangibwa Bulenga wetuli, wetwakoledde crusade, wetugenda okuba nga tusigala. Katonda ayolese ekisa n'obuwanguzi akaseera ako ketugenda okubeerawo. Era nga bw'oba ova Emityana, bw'oba ova ng'okutte ku Mityana Road, amafuta ga 5, amafuta agasooka ogavaako, amafuta ag'okubiri n'ogavaako, amafuta ag'okusatu bagayita Africa nago n'ogavaako, amafuta ag'okuna bagayita Lubis nago n'ogavaako. Kati amafuta ago g'oba olengera bagayita ga Lord Energy. Awo wennyini ku mukono ogwo wewali ekikubo w'oyambukira, oyambukako katini ddala n'otuuka ku buweereza obwo obwa Life Builders Church. Katonda wagenda otusumululira, wagenda otuwa omukisa, era nga Abebulaniya 3:4 nti buli nnyumba wabeera wagizimba, naye Katonda yazimba byonna. Tukkiriza Katonda okuzimba obulamu bwo spiritually, economically, socially, physically, yonna Katonda agenda kubanga akuzimba mu bulamu bwo bwonna, ey'omwoyo, ey'omubiri, ey'emikwano, ey'okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Package zonna Katonda agenda kuzituwa, package ya eternity, package ya deliverance, package eya prosperity, package ya preservation, zonna Katonda agenda kubanga azituwa. Ya prosperity neyanziza nnyo, Katonda agenda kutukola obulungi. Mwebalire ddala olw'obuwagizi, era tukkiriza okulaba ekitiibwa kya Katonda. Mukama abampeere ennyo omukisa, mwebale. Kati otugambye nti buli lunaku obeerawo, services zibeerayo, abaweereza gye bali. Ate omuntu bw'aba ayagadde okulaba toli bize nnyo nti obeera okola ate oweereza Mukama. Oluyeeno counseling yakumakya ssaawa 6, counseling olw'omukaaga ssaawa zijja kubeeranga 3 by ssaawa 6 nga oba tulabye abantu lowooza oba balabe. 1, 2, 3 go. Ntwala omukisa guno okwebaza abakyala mwenna, wise ladies, abali mu health group, abakyala bonna mu ggwanga lyonna. Twala omukisa guno okwebaza Katonda nga 8 Ogwokusatu genda kubeera n'olukuŋŋaana lw'abakyala, era nga Mukama agenda tuwa omukisa. Tugenda kubeera n'omuweereza wa Mukama Pastor Betty Nankumba Kamya, naye agenda kutuwa omukisa ogw'amaanyi. Mujje Katonda atujjuze,
atuwa amaanyi atuwa ekisa ng'abakyala. Mukama abadde atuwa omukisa okubeera mu nkuŋŋaana ez'enjawulo, naye ku mulundi guno tugenda kubeera awo ku Life Builders Church we tugenda okubeera okuva ku makya ssaawa 3 paka ssaawa 12 tujja kuba nga tutandise. N'olwekyo tosubwa abaweereza ba Katonda, tosubwa abagenda otuwa obujulizi, abakyala abawangudde, abakyala bannaggwano abawangudde mu area zonna ez'obulamu bwabwe, financially, spiritually, economically, socially, area ezo zonna bagenda kubanga batuwa omukisa. N'olwekyo enzikiriza lujja kubeera lukuŋŋaana lw'amaanyi. Impartation eyo Katonda agenda kubanga agituwa ng'abakyala era omwaka guno nzikiriza okuba nti ogenda kubeera mukyala wanjawulo. Mukama abanjagalire abankuumire abakyala, mukimanyi bulungi nnyo abakyala mundi ku mutima. God bless you. Abakyala bafumbo kubanze bw'oyogera omukyala obwongo bwange budduka ku mufumbo. So from 18 years mpaka gy'oyagala okukoma ffenna tujje tweyanziza.